الرحمن الرحيم الحمد لله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه محمد بن عبد الله الهاشم القرشي البشير النذير الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون ولو كره الظالمون أتيني رزق الله سبحانه وتعالى awaniridde emyoyo gyaffe omugabirizi wa buli byonna ebiri mu ggulu ne mu nsi omutonzi waabyo ye Allah yatutonda Allah subhanahu wata'ala li ibadatihi kubeera nga tumusinza wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun Allah teyatonda majinni nabantu wabula yabitonda ligayati lubuma walkubura ekigendererwa ekinene ekikulu ekyakuleeta mu nsi si kulya si kuwasa si kutemula bantu si kulyazaamaanya bantu Allah yatuteekawa n'akaseera katono tutuukizeewo okubeera nga tumusinza mu butuufu bw'okumusinza nga tagattiddwako kintu kirala kyonna nkwegayirira ne ssekwegayirira yenna mu by'obulunkanira mu nsi muno kwe kusinza Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe nga tumukozeeko shiriki kubanga alijja mu maaso ge ne shiriki Allah tagenda kumusonyiwa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha tagenda kusonyiwa Allah yenna alijja ne shiriki alisonyiwa Allah n'ekisa kye abalijja n'amazambi amalala bwaliba ayagadde Allah naye ate omushiriku tagenda mumusonyiwa ate tagenda kubeera mu abo Allah baagenda kwagala nti alimala n'abasonyiwa wabula bagenda kubeera mu hasara walidhalika lumirirwanga nnyo maama wo taata wo muganda wo yenna gw'olaba ng'akyali mu shiriki muganda wo gw'olaba yenna ng'akyali mu bushiriku maama wo yenna gw'olaba oba mwannyoko yenna akyali mu burutadi nga yava mu busiraamu ومن يرتدي منكم عن دينه فيمت وهو كافر وإن نافع الدين يبسلام نارتد نافع مكافر الله يملغ نساء وكسلانا وكبير مبرير وربير اتشغامو چو ومرتد چيتو بنا فننا بسلام وفاميرز فنن چو بشرك چيزي وكسانغ فاميري تلد دنگا تلملي ممشرك kizibu okusanga famire eteredde nga temuli murutati wataba mwannyoko sengaawo wataba sengaawo kujjaawo wataba kujjaawo muganda wo oba taata wo muto akali n'olw'ensonga eyo tufube nnyo okulaba nga ddaawa tugituusa eri abantu b'enganda zaffe ab'effamire nga Allah bwe yagamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti wa anziru ashirataka al akrabin tiisa okoole otiisa ab'enganda zo oba abantu abakuli okumpi nga mwe muli ab'enganda tubatiise shiriki obubi obugirimu semina nga zino ddalasa zaalibadde mu famire z'abantu ge mazima nemuteekayo obuvunaanyizibwa famire yo gye bakuzaala ekyotera eyimiridde etya nga tonnajja nnyanama famire yo gye bakuzaala ebugerera eyimiridde etya ku tawhidi n'obushiriku nga tonnagenda nakaseera okusoma famire ye eyimiridde etya wa anziru ashirataka al akrabin tulina ab'enganda basamira
beyambulira ku malaalo naye famire yo basaba entaana. Maama we akyalemedde ku mmindi, ali mu bushiriku, yagaba endeku ku byalo, yagaba enzaalo, yagaba eddagala ery'emikisa. Wa andhiru ashirataka al-akrabin, buli omwazi okuke akole eddalusu mu famire buli mwaka. Obwetaavu bwa famire y'obumanyi oba buli mwaka emirundi ebiri oleete bashekhe basomesa abantu bategere Allah, kubanga kyekigendererwa ekinene ekyatutonza. Wa andhiru ashirataka al-akrabin, buli omwafe ku b'enganda, hatta oli awangala n'omukyala nga tasaala namuzaalamu abaana, n'owangala n'erisajja terisaala wabula kusaba busabi mmere, kyamisana kyaggulu nakuzaalamu baana. Musajja nakunkumulamu abaana munaana naye nga n'esswala tagirabanganako wabula ogaye taata w'abaki w'abaana. Obusiraamu bugamba nti mwawukane kyata abaana bange. Subhanallah. Al ahdu alladhi bainana wa bainahum tarku ssala, enjawulo eri wakati waffe n'abatali basiraamu kuleka ki? Faman tarakaha fakad kafara, agireka yenna kabenga yakuzaalamu abaana, agireka yenna kabenga yakusuza, agireka yenna kabenga yakuzaala, fakad kafara. Abamaze ova mu basiraamu niba mekaa bafaayo. Ogwo nno si gwe musomo gwange, yagadde ntandike nagwo. Ngenda kubasomesa oturuku atharan tayyiba, kyeki? Kyeki? Mungamba musoma buli mwaka mu kibuga dalasa, mulina ne dalasa enakasero eziyigiriza obwomukaaga okusoma obuwalimu. Oturuku atharan tayyiba aba ategeeza ki? Singa owulira ekigambo ekyo, naam, ahsant, okuleka omukululo omulungi ye topic. Era nga njagala kugamba nti utruk atharan tayyiba, topic neweekomaawo newe mbasiibula, leka omukululo omulungi. Era oba totegedde, Allah yagamba mu Qur'an ekitiibwa, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah yagamba nti fe tulamusa abafu, ekyo kitendo kya Allah yekka, yalamusa abaki? Abafu. Kitulaga ki? Nti tuli bakuva mu ntaana, kubanga Allah yakyeyimirizaako. Yagamba nti inna nahnu nuhyi al-mauta, fe tulamusa abafu, okulamusa okw'okuzuukira. Allah yagamba nti wa naktubu ma kaddamu wa atharahum, tuwandiika byonna bye baakola, buli ky'owandiika Allah, buli ky'okola Allah akiwandiika. Ogeyeza muntu Allah akikuwandiikako, ogambye subhanallah Allah akikuwandiikako, hatta nekyokoledde mu nzikiza. Wa naktubu ma kaddam, bye bakola byonna tubiwandiika. Wa atharahum, n'obuufu bwe baleka, n'obuufu bwe baleka tubuwandiika. Wa kulla shay'in, subhanallah, buli kintu kyonna, ahsaynahu, twakikunganya, fi imamin mubin, mu kitabo kiri ekitasangulwamu. Kitegeeza bye tukola, bye tukulembeza okukola, ne bye tuleka nga buufu, Allah abisajjala, abirikodinga n'abituterekera mu kitabo. Era alisanga ekirungi falyahmad nafsa, yeebazanga Allah. Buli kyokola kyonna gwe manya, buli kyokola Allah akikuwandiikako. Naye omukululo gwo ng'omaze okufa, mukululo ki? Propate yo mu busiraamu gy'ogenda okuleka nga ggwe omusiraamu ng'ovudde mu nsi. Basahaba benyigiranga mu mirimu egyawamu,
okusaala okusiiba okuwa zaka okuyamba abantu ne beenyigira n'emirimu egya ssekinnoomu. Egyo emirimu egya ssekinnoomu gye njagala okwogerako bwebuufu omuntu bw'aleka. Allah amaze tukakasa nti byonna bituwandiikako, awandiika n'obuufu bwaffe. Obuufu bwo bw'ogenda okuleka, ogenda kuleka ki? Gwakyali omulamu, njagala olowooza endowooza bbiri. Olowooza olusooka, sooka oluteeke ku b'enganda zo bonna oba bazadde bo oba baganda bo abali wansi w'ettaka. Baaleka buufu ki bw'otunulako n'ogamba nti alhamdulillah? Siriikiriramu olowooze ku maama wo ali e Magombe, ku taata wo ali mu Ntaana, oba baaba wo oba ssengaawo oba omwana wo, yaleka buufu ki? Mukyala wo yaleka buufu ki? Bazeewo yaleka ki? Abo omala bajjako endowooza esooka, kati gwe kennyini weerowoozeeko, ngenda kuleka ki? Imamu Tabari, omu ku bavunuzi ba Qur'ani, bwe yali agamba nti atharul khayri, baleka obuufu obulungi, wa atharu sayyi'a, ne baleka n'obuufu obukyamu. Ebyo byombi Allah biwandiika. Obuufu obulungi bwolese n'akikuwandiikako n'obuufu obukyamu. Kantandikire ku buufu obukyamu. Omuntu okuleka essabo n'akwata n'ebifundikwa n'abirekera abaana be n'abaganze ngenze naye munyweze ennono, temutanga ekibbo kino. Oyo alese obuufu obulungi oba bubi. Omuntu okuleka ekkanisa nga musiraamu ng'eyagizimba, abasiraamu bangi bazimba ekkanisa ne batuuka n'ozizimba nga bagenderedde. Oyiraga abasajja baatuyamba ku muzikiti gwe Nnyanama kati bayimirizaawo ennyumba ya Mukama. Bana imasijidi jami ya tufune ibasa tujikole ki? Tujibawe bayimirizewe nyumba ya Mukama era abasiraamu ne bawaayo. Tuvola ba Ibn Baz alayhi rahmatullah bwe yali atunuulira ensonga ey'abatali basiraamu okuzimba emizikiti, yagamba otunuulira dararu, obubi obuyinza ovaamu. Bwe bubanga obubi obulimu mu kubasaba ssente babazimbireko emizikiti, budde ey'abasiraamu oba eri oyo ayambako takola ki? Tabawa. Nga ki? Kwe kubeera nga mmwe muzimba omuzikiti ne musaba obuyambi ne mutuuka ne mubatali baki? Basiraamu. Naye nga mukimanyi bulungi nti nammwe mulina okuzzaayo we bali babazimba eyaabwe baakubakola ki? Bwakubayita. Kati ekyo we mukitunulira nti bajja kikola, temukola ki? Temukikola. Oba ntegerekisa? Era ebisinga tusuula awabi mu katyabaga ke tulagamu wano aka Krisimaasi, okulya emmere y'abantu bali abasiraamu, manya abatali basiraamu, twekwasa ekintu ekyo nti nange kuidi muwa naye ampa. Kaakati seeka omukwano ogwo n'agukuuma ntya? Nga nze bwe muwa ate bw'ampa nkola ki? Ngaana. Otunuulira dararu akabi akalimu n'okutunuulira obubi obw'olunaku olwo, naye ndi ku buufu obukyamu abantu bwe baleka. Abantu baleka zirooji nga bagagga, emmaali ye n'azimba mu looji. Oba ntegerekisa? Abantu ne baleka amabaala. Obuufu bw'obulungi ki gwe bw'ogenda okuleka? Otuluku atharan tayyiba, leka obuufu obuki obulungi. Bwe twogera ku basahaba abaakulembera
aba wangalani nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bariku obufu obwebbe obutagenda kuvaawo ila kiyami saa owulira hadisi an abi hurayra ngaafuna ali Uthman ibn Affan baganti Uthman yagula oluzzi yenyigira mu mulimu ogwo ogwa sekinnoomu wano tuze ffenna tusadde naye omulimu gwo nga ggwe sekinnoomu mulimu ki nga bw'oliba ovuddewo guli kugasa ne bw'oliba toliiwo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba mu hadithi ffenna gye tumanyi obulungi yagandi idha mata ibn adam mwana adamu buli bwafa inqata anhu amaluhu illa min thalathin emirimu gye gyonna Allah agikutulawo abatakyakola wabula asigaza ebintu bimeka bisatu nabbi yabinyonyola mu ebyo ebisatu nabbi yali takomeka nti byokka byasigalanga afunamu waliwo n'ebirala kyali kiragaki nti aleka omukululo ogugenda okusigalawo ebyo ebisatu nabbi yabitunuuliranga bikulu nga buli muntu yali badde alwana abifune ilimun yamtafiu bihi irimu ey'omugaso omuntu gy'aleka au waladun salihi yad'u lahu aleka omwana omulongoofu anaamusabira ng'ayingidde mu swala so saana akuŋŋaanya abantu baleete obubaani waladun salih omwana obulongoofu bubeera ku mwana akola emirimu Allah gy'ayagala afaayo ku swala bw'abeera mu swala rabbi ghafirli walwalidayya warhamuhuma kama rabbayani saghira olaba bw'afuna bwe yaleka yateekamu amaanyi n'azaala omwana nga mulongoofu n'amuteekako tarubiya eŋŋunjula entuufu oba ntegerekisi nabbi n'agamba ekyokusatu au sadakatun jariya okuleka saddaaka ekola ki ekulukuta erisigalawo kulukuta bategeeza nti ekusigalawo ng'afunamu empeera nga ye taliiwo kati eyaleka essaba afuna ki eyaleka looja afuna ki tuleke obuufu obulungi qala shair omutontomi omuyimbi yagamba bw'ati yagamba nti mata akwamun abantu bafa wama matat makarimuhum naye ebirungi byabwe tebifa fitufa naye ebirungi by'omuntu byaleka tebikola ki tebifa gw'ofa naye ebirungi by'abantu bye baleka tebifa weboogera ku hadisi za abi hurayira ne boogera ku irimu z'aba ibuni baz ba usaimini ab'ekyasa kuno ku myaka gye tuliko ba ibuni baz ba nasiruddini albani abo abaagenda olabanga abalamu abali mu bantu buli kyonna ekitutuukako nga baleeta fatuwaye nti qaala ibuni baz ne tutambulira ku ekyo kye yayogera naye nga ye muki mufu ebirungi by'abantu bwe bafa tebifa naye lowoozaayo ku muteeko gw'abantu abagenda okufa n'ebyabwe byonna bye baakola nga biki nga bifu kyovula bano abakusabira edduwa banoonyayo ebirungi nga tebabiraba nebaga tulina kuyiiya kabaani batunula nga tebakola ki nga tebalaba kubanga omuntu afa n'aleka ebirungi bikola ki byeyogerera kyovula bakutetenkanya n'akakwata n'ayogererako nebyotawulira n'asuula alfatiha naye nga birazeewa bambi be bakusuulirako oba ntegerekisi yagamba nti mata akuwam wama matat makarimuhum
ebirungi by'abantu tebifa bikola ki bisigalawo nga babiganyulwamu aligwe njagala okuba ekifaananyi kimu bwe kiti ku kabaka Fahadi eyakola omulimu ogw'ebbeeyi gwe tusaba Allah agumuyingize nagw'ejjana era amusaasire okulekawo ekkolero erikuba Kurani ogw'omulimu gwa bbeeyi si gwa bbeeyi Kurani ziriggwawo ddi yetaliiwo naye Kurani zikola ki zitambula ebirungi bye bikyaliwo gwe ebirungi byo bw'olivaawo kiki ekigenda okusigala nga kiri ku program nga tebakuteteekanyiza mu bubaani yagamba ekigambo kino kyekisinga okumweraliikiriza mu kabaiti ako mu kayimba yagamba nti wa asha akuwamun abantu bawangaala nga bwe tuli wano abalamu nze naawe tukyali balamu tuwangadde tuli fena naye wahum finnaasi amuwaatu abantu abo abawangaala bali mu bantu naye nga mirambo egikola ki kitegeeza baafa dda tebalina biki ebirungi tebabirina weebali naye onoonya ekirungi ky'oyinza omumutenda nakyo nekikola ki oyo aba mufu mu bantu ng'oli bw'ayinza okugaa nti ogwo mulambo gwennyini ogukola ki ogutambula akati njagala okuba ekifaananyi ku kifaananyi ky'omuntu ono atasaala anywa enjaga anywa omwenge nga tamanyi muzikiti yenna ali awo enjaga yamukyusa n'entunula naye nga mulamwassa ogwo mulambo ogukola ki talinaayo kaki era gw'osanga ng'ateega abantu abakyala n'abasobyako mulimu abantu abawangaala ng'obulamu babulina naye nga balinga abafu mu bantu gw'olaba sente azirina alina loogi alina amasabo alina bbukya z'embizzi alina ebigo by'embizzi ye omulimu gwekola ki kukuŋŋaanya sente era nga nze ndi business man yakola sente oyo mulamu naye ali mu bantu mufu saagala obeere mu kifaananyi ky'oyo omulamu eyafa edda weenyigire mu bigenda okusigalawo mu bulamu bwo nga birungi wafa dda naye ng'ebirungi byo bikola ki bitambula kyekyo Allah kyategeeza mu Kurani ti inna nahnu nuhyi lmauta wanaktubu ma kaddamu wa atharahum tuwandiika bye baakulembeza okukola n'obuufu bwe baaleka buli woleka ekikyamu ne kisigalawo nga kitambula nga gwe wafa dda era okifunamu emisango buli sebbaala abantu banywa toliiwo naye ebbaala gy'olese buli anyweramu naaga ntwala wali waliwo enkata nga gw'ofuna n'akyama ku loogi gye wakola ki abantu essabo gyeriiri emmanju nga baafa dda naye nga baaleka masabo abasika n'abasika bajja basika buki ona buli omu awamu n'effumu n'ekibbo n'engabo buli gwe bakikwasa n'asigala ng'asamirira ku buufu bwo ng'ofuna waliwo naaleka n'ebigambo nga bikambwe naaga abaana bange alisuula ekibbo kino ndiva emagombe ne mmutuga era abaana bonna ekyo kibeeraliikiriza buli omu ajjukiza mune jjukira taata kye yayogera ng'agenda okukola ki okufa buli agezaako okubaga nti bannange tudde ku tawhidi nga muga jjukira taata kye yagamba taata essaawa yonna akomawo kubanga mulimu abalina biriivu egamba mbw abafu bakomawo era buli lwakuna badda bane twakava mu lwokuna olwayise walabyekaani ku mulyango gwewammwe gwewalabye nga ze nze mbagamba ekigambo kimu
buli alina believe eyo nti abafu bakomawo buli lwakuna ne bakabira ku miryango gwe gwolabako ku bisimu yange mubuuze kyakwagaza alina kubeera gy'alina kukola ki abafute badda oba tulifena Allah yogera mu Qurani yekitiibwa isuratu Yasin gye musinga n'okusomera abafu aya mweri لا يستطيعون توصيتهم ولا إلى أهلهم يرجعون تبا سوالا كبالا أميرا بفو انتسالا نينو جيندي مني منا بقواتا مزي نبا قتيرا يبا كتاب بججي أبوين مبسالا كواسرين آلتا كدومرا كمغربين آتيكاو مبتاتا لمنتانا كولاكي أسالا تبا سوالا كبالا أميرا بيكولا wala ila ahlihim yarji'un era tebadde eri baki ekibuyisa obulamu obwo obwejjiji obwentaano obuzibu tebali ku dduniya ate tebali ku akhira ku dduniya tadda ate ne ku akhira tannakola ki tannatuuka kakati ekimuleeta ku mulyango gwo buli lwakuna kiki la yastati'una Allah yayogera tawsiyatu wala ila ahlihim abafute badda wabula gukola ebirungi ebigenda okusigalawo nga bitambula naawe nga gw'ovuddewo kiki ky'ogenda okuleka ng'omukulu lugo ligaseyo ki gy'ogenda okuleka esigalewo nga ddala gwe mukulu lugo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti mimma yulhaqu lmuminu min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi mwebi ebisigala nga bisisinkana omufu nga bimuteebwako gyali mu birungi bye yalekanga buufu nga amaze okufa bye bino era bye ngenda okufundikira nabyo nabi yagambye ekisookera ddala ilmun allamahu wa nasharahu ye irimu gye yalekawo ngegasa n'agisaasaanya mu bantu naddala baganda banga abasiraamu twetikkula omugugu Allah gwe yatuwanga amaana buli yenna asomye ku ddiini okwenyigira mu mulimu guno ogwaddaawe okusaasaanya irimu temulowooza nti baseeka bokka be mulaba ku butambi be muwulira ku bituuti ti bokka be baasoma irimu abantu bangi baasoma irimu bagiteeka ebbali ne bayingirira ebiki ebirala ng'ekyokusaasaanya irimu bakikola ki bakivaako Allah bw'akutikka omugugu ogwairimu manya akutisse ekyebbeeyi engule ne bw'oliba ovudde Allah kasita akusaasira n'osaasaanya irimu n'osomesa abantu n'ogenda e kapicholo n'ogenda embaale n'ogenda ekundi n'ogenda ejini ng'osaasaanya irimu naye ekikulembera kintu ki ikhlasu niya beera n'enniya ki ennungi naye nabbi yagamba ilmun allamahu wa nasharahu ye irimu gye yalekanga egasa nga yagisaasaanya mu bantu bakuteerako Ibn Baz n'olaba ng'omulamu kumba ali wansi wa ttaka ng'ayogera ne bakuteerako baseeka bafe abawano wenyini ekampala bembangezaako bakuleetera irimu ye Sheikh Abdul Karim ng'asomesa ng'awa hukumu mufe abalamu ng'ate yetaliiwo ekyo kye yasaasaanye ekyo bwe buufu obulungi nga nabbi bw'agambye nti idha maata ibunu adamu inkataa anuhu amaluhu illa min thalaath bw'ofa ebintu byonna bikutukawo osigaza ebintu meka ilmun yantafiu bihi irimu egasa abamanyi abakulembera bafaayo nnyo ku kigambo kya irimu buli Allah yenna gwe yagitikka n'agisaasaanya ikhlasa lillah nga banoonya Allah kubasiima ne bawandiika ebitabo teriiyo ddiini mu madiini gonna agaliwo diini esinga kuba mpandiisi ya bitabo nga diini ya busiraamu hatta abayunaani
irimu ya febajja buzimbi tabo bya forwe bafu orobwe bafu bwafe ne bagijjam ne bagize wabo ne waga science agamba allo kuwa irimu nojisoma nojisasanya kya bei techimanyi buwana na bwa sente bakusasanya irimu ne unya abantu Allah bawadde irimu na imirira ni mukidala nga tasobola gamba bantu nti Allah ya gamba nabbi ya gamba wabula nga boba li kuchintu achi fitina kusonga mberi batakirize ganyanabo na kusonga mberi batakanya nabo naye nga talina ayo kya sobola gamba nti nabbi ya gamba oba Allah ya gamba wabula ali kuchigamba echi woligwa wendigwa awagira mukulembezewe natuka n'okufa n'ononya kye yasomesa abantu okiteeke mu bantu kibagase nga tekiriiyo songa ekitendo ky'okusoma yakikola ki yakifuna okusaasaanya irimu okukola daawa bangi abalina irimu bali mu bikuubo bali ku boda boda tekigaana muntu okubeera na irimu ng'ate asuubula tekigaana muntu okubeera na irimu ngate bwalina business ejjuma naimira ku kituuti naga nti inna alhamdulillah naga usikum bitakwa Allah musubule bulungi mutya Allah muve ku shiriki ngate alina ne business nadayo munimiro inalima Allah kuwa irimu abaku wadde ekyebbe ekitafunwa buli Allah gwaki wadde afube nnyo okulabanga asasanya irimu enega saba ki abasiramu wakuba irimu yenna kuzino abantu bajinonya mbitibwa bajinonya musente bajinonya mushuhura kwati ikirira sumua kuhagala kubera nti yaliko era mutero luso kuli amanya ga abantu seka serebu seka gundi okujja mudala sanga zina amala kula muza ebasa ya mmeka mumanye moroka jemvuga sisi muzimanyi Allah baba kuwadde ekyebbeirim jijemu amalala kubanga essaawa yonna oli mufu naye ebinaasigalawo ebirungi ng'obikola yeirimu gy'osaasaanya wallahi ne wojjaano mu ddalasa n'otuula kazindaalo neeba takuwa wadde amafuta tambula ng'oli musiimu ky'osaasaanyiza kyekisinga ne ssente ze bakuwadde tebisobola kwenkana leka kutta niya yo awe ilm allamahu wanasharahu allo kuwa irimu n'ogiyiga n'ogisaasaanya kyekisinga ebbeeyi totunuulira mushuhura bantu kwa kukumanya oyatiikirire ti gw'osinga gw'osinga okuba ne bafolowazi gw'osinga otambudde gindi mu nsi ziizo zibala n'ozibala kaifa hatha alilmu ibada eno irimu ibada yakulu imamu ahmad alaihi rahmatullah yagaa nti asulu lilmu alkhashya ekikolo kya irimu khashya kutyali allah kugondera Allah ekyo Allah wakikuwa n'omanya nti irimu Allah gyantise ibada kati amalala gajjimu kubanga oluvannyuma lw'okufa byebirungi ebyebbeeyi byogenda okusigala ng'obifunamu ekyo nabbi yakyogera sallallahu alaihi wasallam tulifena ilmun allamahu wanasharahu irimu gyoyiza ogisaasaanyiza mukugisaasaanya ononyamu ki olwo bempulira nze kindabikira nti tekibaamu bwenkanya oli nayogera aga tambuza ka vidiyo kano katuuke ku buli muntu sigwe otambuza irimu sigwe olagira abatambuza Allah yateeka meseji mu meseji yo baraka neetambula bane kino kyenjogedde hadisi eno mugisaasaanye nnyo kasale mwako okatambuze katuuke Allah yasalawo yaga nti meseji yoyo irina okutambula yeka Allah yateekamu kabulu n'ateekamu baraka
Ulina yoli atu kanoga kano mkakwate bulungi mkwata bulungi kano katambule sigo katambuza ila sigo lagira abantu bakatambuze akatambuza yani Allah ilimwe yomugaso ilina okubanga ilina thamari ibibala ilina ikhlas okula kulwali kulwa Allah totunulira musente totunulira mbitibwa totunulira mushuhura kwati ikirira wabulu ononya Allah kusime atoeba kuwabula ensobi nokola ki notereza wokoze ki usobeza kubanga eno ilimu eyeddin eya ukana kono ilimu eyo kuyigiriza okulunda enjuki nokuwa kisenjuki hino ilimu ibada ofuna mwechi olaba nabi sallallahu alaihi wasallam yatuka nogamba man salaka tariqan yenna kwate kubo yaltamisu fihi ilman ngano nyakumanya ngabwe muzze sahalallahu lahu bihi tariqa ila aljanna Allah gena kwangwize kubere kusura mu janna bukibanga nokujja kuguyige giga mu kumakuba gakutusa muki mu janna nozanyira kuyirimu waluwe kigenkana mu byebeyi ebigenda okusigalanga ddala obifuna basahaba bafadda na ibaramu kirimu zaabo zikola ki batabiina abantu abalongoofu tunulira abasheikha ababaddewo irimu zaabo zisigadde zitambula nze naawe tugenda kuleka ki oluvannyuma lw'okufa balligu anni walaw aya nabbi yagamba nti tuusonga ojja kunze walaw aya wadde aya ki nolimu ogitegeeza abafamire yo ti inna allaha timazima allah tulifena nolemo jitegeza abantu bo abafamire yo baganda ba abasiraamu okusaasanya irimu kyabbeeyi yagamba ekyokubiri aw waladan salihan tarakahu oba okuleka omwana omuki omulongoofu gwolese hata n'omwana omulongoofu mulimu omuntu okuleka omwana omulongoofu mulimu okuleka omwana omulongoofu property okuleka omwana omulongoofu mukululo okuleka omwana omulongoofu mulimu laba Allah bwe yagamba nabbi Nuhu ng'alajana eri omwana wa amataba gamutwala yagambye innahu amalun ghayru salih omwana omulimu gwe si muki oba omwana omulimu gwaliko si muki oba omwana si muki si mulongoofu innahu amalun ghayru salih Allah nabugana gwole senedda abazadde abali wano okuleka omwana mulimu nze naawe tugenda kuleka ki mu baana betulina sanga omwana w'omusaaze ng'akwebunisa saba Allah atuwe zadde ddungi sanga omwana omulenzi alina hearing alina chaini mbulago alina pini kumimwa alengeja alinga embwa omulenzi ayambadde ogusaati gunene bwe guti guliko ekigambo wano son of the beach ate emabega I am pregnant atambula bwati pregnant noganti ogenda okumuyita erinnya nga ye Mustafa ye Sulaiman okuleka omwana omulongoofu mulimu ola nabbi bwe yagambye mu hadisi eri aw waladun salih yad'u lahu kato yafaanana bwati agante ya pregnant son of the beach alina hearing alina endege mbulago alina ebikiki akoze enviiri azisibye ebitutwa okuleka omwana omuki omulongoofu mulimu gw'osigala ng'ofunamu ng'ovuddewo mwana buli wayingira mu masigiti n'abikkula kulaani n'ayimira ku kituli n'agamba nti qaala allah qaala rasul nga allah akuwa waleka omulimu omutuufu waleka ligase nze naawe tugenda kuleka ki allah atuwezadde sanga abaana baffe ab'obuwala
mwana wa imamu w'omwazinyi wa miru ngatoyagala na kugamba nti oyo mwana wange ayambadde akantu kakumeno mbisambi muwala mabere gali bwiru yennaali awo alina enjala ali awo tadeka ebimyusa ku mimwa alinga amatungulu n'otunula noga nti ya rabbi musambwa guno muyayu malaya oba musician ebikusobera okufuna w'omukola ki omusa aba abaana betulina baganda bange ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ادوا بزد بالمواجي نويز ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ومزد توفانغا مصلاه توفانغا كمسالو نتوسابي دموانا Nula bangu umwana we akulembedde bendera eyabali b'ebisiyaga yeye kalakasa alwanirira eddembe ly'obuntu yakute bendera hii dembe ly'abantu bamumalaka eddembe yakute bendera kabonero kyasime bagita ero ki biti ero ero jibiti chu Sagala na kuchikwata. Hii. Nusangu mwana unga alimu abu. Asabe dembe. Kati. Kuleka umwana umurongo ufumuchi. Mukururo mulimu. Edweyo. Temujijanga. Kumimwaji ya mwebuli muzadde ya na Allah. Kwa wadomu chi. Kwa wadomu ala. Wanga mtiego mbe zadde. Umwana wa alikugorola alikuteka muntana na aga bismillah wa ala millati rasulillah nini basoma abana abaka muntana abantu abagenda okuziika omukyala afudde obo musajja ngati kuli mwana we ninga bonna basajja bakulu ninga bonna teri abitegeera oli ali wali enjaga emusazeeko ali mbitooka aga muzeeyi yeemoola ono akutta omuno gw'ataaba hatunulira abazze okuziika tamanyina bigenda mu ki mu maaso Una ajiza yamba de kala ziringana ngoyo muteka muntana nti mbaka muntana koli mbalabanga abaseka niyo tinga byinjogera tebisese bwe bulumi bwe tusanga mu family zafu bwe bulumi omuzadde bwe yali badde nabo nubanga abana bo gundi yagenda okusalira kati no Sheikh Juma Allah subhanahu okujula bazadde be babalamu ne babuuza ani anasalira Mwane babuza sheikh ono. Tiyari ana asalira. Mwane tutegeka abana. Abana abazadde ku mulembe guno. Bali myo kutegeka abana. Bali mukubategekera. Gutegekera afana na atya. Gutegekera oyo akuperusa. Akunonyesa sente. Afana na atya. Hagira n'okutunda ebyo ebikutuuyanya. Ebikulemesa n'okusala eswala za jama. Nuri maro kwa ambaro obulungi omuyaga gogendo birekera afana nati bali bate banabana kuzika ngabikoze iki naye bikubye debbei ayagala kunywa mu mwenge ampampe mama yaleka yakazende boy atukolera hi auza kazende bei yakola atunda 5 ku 10 emitwalo 8 tabira bamuchi Vali gubia kutuya nya Neswala nezi kuitako Norimba no kulimba No kulabimo Ono nya Babana babere buchi Tegeka omwana Ngatona baku mtegekera Soko tegeke Bile mtegekera bimusange nga muchi Nga mtegef Murongof Yagambe choksa tunabi Muhammad Au mushafan Warathahu oba yaleka kulani mubimyo byoboleka byobolulunka nirobireke byoli sigalanga oli wansi wentano ofuna kwe kuleka kulani oziguze otande masjidi
obadde mu aba abazigula nezisaasaana oguze boksi za Kurani 10 n'ogazigabibwa ennyanama zigabibwa embalala bazitwale kasese Kurani n'oziteeka mu masjidi wakfu buli ayingira asoma oba okuleka Kurani mu baana bo nga mulimu agimanyi ogisoma iyo nirabira n'abaana laga inginia oyo dokita oyo nansi oyo asoma gundi oyo agenda mu America oyo baamuwadde akati oyo yali mu iso akati oyo ali mu state house kati mulimu wadde omwana amanyi okusoma Kurani wabula wewaana bwewaanyi ne diguli wano mu lujja asatu akasoma international school sasula buli taamu emiliyoni nnya n'ekitundu naye nga temuli Kurani nisasula emitwalo kinaana omwana ne yeesuuba ku byesuubo ate bw'ayimba Jesus Jesus abaagala nnyo n'owaayo ekinaana nti omwana ali mu international school. What type of international school is that? Omutali Kurani nga ne wasomera tebasobola kwaziira nti Allahu akbar Allahu akbar tosobola mugamba nti ogenda n'amazzi mmanju n'okummanyisa Allah nti man rabbuk nga takimanyi wabula asasula ekinaana n'ayimba Jesus n'olema n'okusomesa omwana Kurani ku mulembe guno ogujjudde Kurani ogulika amasomero agajjudde Kurani kati emizikiti nga gino muholide gyali badde bize eri bayimaamu ng'abaana ku byalo bonna bali mu kuyiga ddiini naye bali wakati balekedde rimooti bali ku TV bali katyuni tubatwala ku beach balina party after party birthday birthday abamu babatwala kusamira Kurani Kurani mu baana abazadde Kurani eri abaana Kurani mbaka mama yiga Kurani tata yiga Kurani mubisani za abantu bebali badde banonya mbakyala naddala mu abavubuka abatonda bakuwasa teeka mu ekyo kubanga omukyala amanyi osoma Kurani nga naawe omukyala onoonya omwami amanyi osoma Kurani naye noonya omwami ng'alina ssente ate nja nno njagala sheeka omwami ng'ayimiridde ng'alina 6 packs alina emisuwa tutunulira kimbuyege awedde miki noonya omusajja alimu eddiini amanyi Kurani anaagikusomesa nga tokola ki eneemuyambako okuzuukuka ekiki mubisaaniza ekyo kiteekemu oyo omukyala gw'onoonya nga amanyi Kurani okumanya ekikulu bw'ona omuzaalamu abaana yagenda osooka okuyamba abaana bo bayige Kurani ajja musomera ayatul kursi nga agenda okwebaka amusomere kula audhu rabbil falaq kula audhu rabbi nasi nga yebasa omwana kwajja okwebakira so si bano tengerere omwana ayimiridde analyanga ayimiridde notunula tulo tulo kwata omwana bw'otomukwate ng'oli musezi niraba omukyala omukkiriza alimu eddiini bwe yebasa omwana so si bano tengerere mwana ayimiri dala lyanga ayimiri bibigamba omwana byamuteekamu yetlaba tarubiya kisiramu ali ayimiridde tulo tulo kwata omwana bwetwa omukwate ngaoli musezi kyobola abakula ne bameketa amannyo n'agugumuka akutte ebikunta agenda ku myaka erina ali mutulo atambula ngenda njagala bannange bali eyo atambula akatata sawiyo mwana alagawa kumbe bambi mama tarubia yafa ya kishiriku amuyimbira basezi anonya banne okuyigiriza abaana Kurani Kurani kikulu byenjogera bibasesa okikisimanyi natero basibula kasita abantu balani kusekera mu dalasi na closing au masjid banahu
Obo kubanga yareka masjidi je yakola ki ku mizikiti jonna egiri e Kampala egiri ku kyalo kyewammwe tafaali kiri olina ku masjidi abula gulu gwe tuzimba abaseeka atwogerereko n'abawalabu gw'oyagala ki gwe toyagala mpeera ozaagaza muwalabu okuzimba masjidi au masjidi banahu yazimba omuki omuzikiti mubere mbazimba emizikiti boli bavude ku nsi ogenda kufuna ebirungi olaba olesa omukululu abantu bayitaraga nti masjidi jamia yagizimba haji gundi Allah yamutwala Allahu akbar icyo kyuka kikumara okufuna akamwenyu mwenyu mu kabuli okuzimba masjidi abantu bawaye tulera nalaba ko omusajja omu yaleta tulera eya seminti mukuzimba amasagundi ye kasubi yaki amasiroge kasubi twamwega yerira atuweyo nga tuzimba muzirika kyengera natulimba emitwala asatu nakati kuba gwenyogerako wa mugombolo yali yange bino tebanyumiza binyumizi naina ajitwala ne parkinga ne batikula nawo mumanyi au masjidi bana omuntu okubanga byalese kuzimba mizikiti so si masabo so si mabala tibucha yembizi yali tugundi abudu sura yina yini buche yagamba jambu jasent okuzimba omuki omuzikiti mwenyegire mu mpera z'okuzimba mizikiti Buluwala wewa zimba muzikiti zimba. Take away sentezo. Take away sementi. Tigula mabati. Okuzimba muzikiti. Nabi Ogamba sallallahu alayhi wa sallam. Man bana lillahi masjidan. Bana Allahu lahu baytan. Mutu wa zimba kuruwa Allah ikhlasu lillah. Na zimba muzikiti. Allah muzimbire nyumba mujana. Niti mwagala kuzimba muzikiti. Walula wa silamu wabaji wakanya. Hiyo taliko unaga tegujja kuzimbibwa abo. Ubagumaliriza ngabo nkulu oluya mu ngalo. Kujja ko obusezo obukusumbwa. Ugambo tye nyumba ya Allah yimirirawo tesobola kubeerawo. Biba busengu kana mu impalala ne jamba silamu ya kuzimba muki? Abo watere badda mugwe kiwempi. Notunulire ntegeera. Singa bazimbye wano. Kati banna gena muki ki? Awo masjidi mbana. Oba yazimba omuki yagamba ekirala au baitan banahu li ibni sabil yazimba nyumba li ibni sabil naagizimbira abo abatambuze abali mbwetaavu mu kkubo lya Allah nga baani bamulekwa abatalina mwasirizi nazimba ekisulo kyabamulekwa nazimbira oba enyumba nagizimbira abantu oba badduatu nabakolera omulaga nti sajja oyo asomeseza obusiraamu naye embeera yo siki nina olaba oli akwata emiliyoni asatu naziwa omuyimbi kati musiraamu nagulira omuyimbi emmotoka kati musiraamu asomesa eddiini ya Allah okuteekawo ennyumba ng'ogiteeredde oba bannamwandu bamulekwa bantu abatalina mwasirizi ne mbateerawo ekisulo ekibayamba yagamba ekirala au naharan ajira oba okusima oluzzi amazzi n'agatuusa eri abantu bali musime enzizi Allah bawadde obusobozi musikire abantu mugende ewalu gye tugende eyo mu byalo eyo bantu beeyo naddala eyo ebusoga amazzi gabasumbwa ente mwezinywa mwebafuna amazzi ge banywa ge bakozesa miliyoni nya miliyoni tano n'ozimba bowaholo miliyoni mukaaga n'osimira abantu bowaholo nirulaba omuntu ali ku mbaga afuuwa abayimbi n'aleeta abayimbi basatu nga buli muyimbi ayagala obukadde busatu busatu okuba ennyimba ezi satu n'amuleeta n'amukwasa
microphone na imba na tambunda atende bamfuwa na muwe basi na kuna ma na muwe bukambe busatu na leta abayimbi basi singa wasima muruzi tuburute kapu cha halabu chivula babusiramu tebukiriza muntu kusanga oluzi na rukola ki na rujawo kadala mu abagaga abagulagula amataka hayi si simanye chapa change kizingira mu oluzi oluzi ba obekubo lolijira wabantu al qadimu yutraku ala qidamihi buli kikadde kirekebwa kubuki kubukadde bwacho nga bukisanze osanga abatuze ne kubo lirekeyo liita ku chapa kyo lireke osanza abatuze balina oluzi luleke toziba luleke omusajja ono yakafa Allah amusiime ku bimbi yakola ebirungi ebimu mbyogeddeko naye kino kankiggyeyo ono Musa Sewava owa Sapporo buli we yazimbanga ennyumba ng'ateeka ttaapu emabega w'ennyumba amazzi nga buli mutunze agafuna ku kyalo bas Kurani yazisaasaanya emizikiti n'agizimba Allah bawadde obusobozi obw'essente okutuusa amazzi ne gabatuukako bwe guba muzikiti kale nga gwo gasasula biru y'amaki y'amazzi naye obusiraamu amazzi ne bagasibako agabale buli ajja wano veewuwo ng'olina wuzu alemereddwa ennyo tayammama baabasalako wabula bahaaji bali okwo ku kyalo n'essente zaabwe tebasobola kusasula biiru eyo y'amazzi bano y'amazzi au nahran ajira au sadakatan akhrajaha min malihi fi sihatihi wa hayatihi oba saddaaka gye yafulumya mu bulamu bwe mu ssente ze ng'ate akyali mulamu tekakulinda kumala kubeera wali ku mukeeka mu ddiiro okakasente ŋŋenda otandikoga nti nsaddaaka oba ntegerekisi leka kumala kutuuka wali yes min malihi fi sihatihi saddaaka yagijja mu maali ng'akyali mulamu mu bulamu bwe leka kulinda abantu bamala okujja saddaaka mu maali yo bakuŋŋaanye bagaya alisa obuwumbi 35 nemugyemu saddaaka yeyi omusajja ono abadde muzibu nyo ne zakanga tagiwa aniyo muzikiti fe abadde bamutwala mugyemu saddaaka mugirete ku muzikiti gyejjiremu ng'okyali mulamu mu bulamu bwo kubanga ebyo ojjamu ye maali yo oyinza n'okuleka emmaali abasika ne batakulowooza nako ndi bajjemu saddaaka ne nagabako emmaali y'abafu omusajja yaleka obukadde 350 kaashi soogera ku by'obugagga njogera kaashi empapula hadi kaashi kaashi soogedde bya bugagga nti bizimbe oba mataka hadi kaashi obukadde 350 omwana we yanziza ebbali agamba nti sheikh muzeeyi yali osinaafa nemugaa kiki agamba nti sheikh tuwangadde ne muzeeyi nga n'emmere tagitugulira Allah nga n'emmere tagitugulira ng'abaliisa akakanja nga bw'aba aguze abaleetera akawunga napaakinga awo ensawo n'ebijanjaalo n'amanda ninga esente aziri yaleka kadi kaashi kadde 350 ebyenjogera si binyumize nze nagigaba emabega eyo kadde 350 nga tetubaze na bizimbe na poloti zaalesi naye ng'abaana bagaa alio omwana omu yagaa alio sinaafu awummule tegerekisi kakati jja mu maali yo ng'okyali muki mulamu omukazi yali mulago namunyumyako yafa n'obukadde mwende emitwetu
muyenda ninga mukikondo olwon ekyaba kyala ninga banonya eddagala eri mujjanjaba nga sidisi Get what he said. Never could be Rabbi Gindi, never could be Rabbi Gindi. Very good, Gundi Alimudwari, him be up in Gavano Yedagala. A Yamugola Yaziraba. Cut his own message. Cut them away. I'm William Shekhaban. Hunt you over in the swimming to Nizo Kolachi. Oh, good. Nanga Zina Wano, Mindan H. Tun. Bano Yedagari Mujanjaba as cities. Sara Longam into my editor together, yet again. Bulungi. Era sente ze okumuleeta mu ddwaliro yajja nazo. Era yaziteekamu. Banoonya obujjanjabi. Famire yeekubaakuba. Nga bumanyi famire yeekubaakuba. Banoonya eno n'eno nga asirisa. Naye lwafa lwe bamugolola oli lwaziraba. Era mu kuziika bagamba nti Allah alina obuyinza. Omukazi ono abadde mu ggulu. Tunoonya sente. Ajjanjabwe. Asirise nazo. Okutuusa oli agamba nti kikoze bulungi kubanga era abadde waakufa. Azibalekedde mukole ki? Muzigabane. Naye kye njagaddemu. Ja sente ng'okyali mu ki? Zikugase. Ofudde. Kale senga yaziraama n'agamba nti muzitwalanga ne musimamu oluki. Naye bano boozirekedde oluusi tebali banabudde busaddaaka mu ssente zo nga be bakusinga n'okuzaagala okusinga gwazikoze ki manya n'okwekuba emiggo enguumi zennyini aga giveeko ekisemberayo ddala tuli fenna mu ebyo ebigasa omuntu ng'akoze ki ng'afudde kwe kubeera ng'awa zaka kubeera ng'awaki awazi zaka mu maali abagagga abali ono muwe zaka bannange egasa obusiraamu egasa abasiraamu ennaku zino mwayiza omuze temukyaleeta zaka eri bantu banaku muganjigabidde ab'enganda zange olwo abatalina nganda zibawamu zaka bo banasigala batya kwatako omugabo ogumukale oguteeke mu famire ogulala oguteeke mu bantu ab'enjawulo yuli agamba nasigabidde ab'efamire famire yange omanyi erimu abantu kituufu mulimu nijjamu eno neno jjemu olwo famire ezitalina bawaamu zaka bo banaafa kati bafunye olwokuba mumuziteno zitwala ne muzeegabira awo abasiraamu wo bategeerawo nnyo kubikwatagana ku ssente abagagga bakitegeera omuwalimu awo tebamusembeza kubyaki kubyessente awumwe musinga otegeera awo mwafuuse bawalimu eina jjajja gigabye yonna edduwa allah gye yatugamba nti wasalli alaihim bwe bamala okukuwa zaka basabire kati gwe ogyegabira aha what is next kale lyange nambeebaza okumpuliriza akawungeezi ak'olwaleero naye njagala kubategeeza naddala abategesi ba ddalasa nti mutye nnyo allah buli ategeka ddalasa mutye nnyo allah mujje ebifaananyi by'abamasheeke ku posters zemutambuza ezeddalasa I repeat it once again mujje ebifaananyi by'abamasheeke ku posters eziranga ddalasa abantu okujja mu ddalasa sitebajja lwa sheekhe tuli okubaseeka gundi gyali mu mutimbe ekifaananyi kye ono mutadde waggulu ono ali munkwawo nakutta omuzindaalo n'amannya gamala obwetaavu bw'ebifaananyi buli ludda wano eddalasa tukopyekopya ebintu by'ekirokole tubitadde mu ddiini mugaso ki ogw'ebifaananyi n'eddalasa ddalasa erinnya n'amafull stop basheeke gye bali mujje tusome eri ku sumaiya girls ddalasa ejja kuba Masaka basheeke gye bali abagenda obbasomesa niwe oteekako amannya kimala naye oli naddira ebipande n'akuba ebipande onamukwasiza microfone onamutadde mu jubba onamugize bwati ebintu ebyo binsiikula emmeeme buli we mbiraba amuteringiyo naye wunya gye tulaga
nibyo tukopa kopi bitaliyo hantu manyi utate kako ifano bya mashehe hantu beta agaba balabe baje bumutajye ne tutasomesa sanga bo babiri basatu basome hati hantu manyi no kumanya shekhe gundi jali ne shekhe gundi jali panna yitutia Allah mulimu guno tugenda kuvaawo ne Yesu byo tutazogere konga tetunava ku dunia nezisigala omba ntunga zitambula Allah hizo tuvunana niye ekikolebwa si kiki si kituufu tulongoose ne buwandiika buwandiisi mannya gamala n'olwensonga eyo njagala okubakubiriza nti tulina darusu eya Umma House egenda okubeera ku King Fahadi e Busega ennaku z'omwezi asatu asatu mu lumu mujje tusome ffenna mu ggwanga eddarusu ya Umma House ey'omwaka guno 2023 ku King Fahadi e Busega egenda kubeera ng'ennaku z'omwezi asatu asatu mu lumu okuva ku boda paka ku boda mujje tusome ate mugisapootinge n'ensimbi zammwe ate mujje musome tulina darusu endala eri kusumaya girls eya aljannatu ghaya mujje tusome ng'ennaku z'omwezi 16 17 mujje tusome eyo ya abakyala bokka muleta abakyala basome omukyala aliyo yalowooza sisomanga temuli basajja ebyo bibyo eno ya abakyala bokka mulimu abakyala sibage darusu etalimu basajja tenyuma basajja abaagazaki kati tolaba olutimba olwo shekhe noogeza tolubikkula tetwazze kusoma tetubalabako baluggyewo bibyo bye babeeramu abantu mutubikkuleko tumulabe mumulabe mumutwalewa sajja gwe mulaba ajjudde ajjudde envi gwe baatwalatwala edda dalasa esembayo edalasa ya aqida awala ejja kubanga tuyingidde omwaka ogukola ki 19 paka 2 mulumu namasenene dalasa ezo muzijjumbire tuzibeeremu tuzisome ntegerex kale mukirize nga tumaliriza muganda wa fono wa MBN atutegekedde darusu eno agezezzaako ate yawuliriza nnyo kye namugamba nti jjako ebifaananyi n'ogezaako okukola ekituufu era nkakasa baseeka bazze n'abantu bazze kirigiriza n'enkutaba bifaananyi abantu bajja ne basoma sebo nkwebaza obutaba na mputu n'owuliriza n'okola ekituufu saba Allah akusiime ne darusu eno agiteekemu omukisa n'olw'ensonga ensonga zaki okay n'olw'ensonga eyo tubakubiriza okuyambako ku projekiti za MBN muyambeko awali obwetaavu mbagambye nti mwebyo ebigasa omuntu kwe kusaasaanya irimu kugisaasaanya mwe muli ogiwagira mirimu gyaffe gye tukola mu kitongole kya sharia mu ofiisi ya sharia ekisookera ddala okutunulira amateeka g'obusiraamu mu bufunze tuli balamuzi ab'obusiraamu mu byo mwe muli okutereeza obufumbo bw'abantu okubabuulirira okutunuulira divorce talaka ani atalase ani gwe batalase biki ebiddirira nga mumaze okutalakibwa okuteeka mu nkola omusajja okuwa talaka oba okuteeka mu nkola omukyala okweyambulula omwami ekirala ebyobusika okugaba emmaali ey'abafu mu mateeka lwaki mugigabira mu makooti nga tulina kooti ey'obusiraamu abafumba abaawukana ekirala abaana enkuza yaabwe era emba mwawukanye abaana kasitode yaabwe edde eryani eri maama oba eri taata ekirala okuwabula gavumenti ku nsonga z'obusiraamu ekirala empoowesa entuufu mu busiraamu marriage certificate zitunuulira ekirala mbakubiriza buli mufumba ali wano nga tolina marriage certificate please dduka mu bunnambiro gifune
funa marriage certificate tokiriza mwami kuwa nota funa marriage certificate olwebidirira oluusi byoba tosobola kusuubira naye bijja ne bibaawo ntegerex no. Bweba maroba wowa funa marriage ekakasa nti bakuwoye yiwa allo bo weddwa naye ebyensi okunyweza mujja tuuka mu kyankalane luusi mulina ebyobugagga kati mulina ensobi gye mukola mushe yalinga n'abaami bamwe mbu mukola business omwami yalina poloti ate mbuguozimbyemu ennyumba haw kino zimbe mu kibanja kyewamu ekikuzimbisa mu poloti y'omwami ne mutuuka okwawukana ne mukaayanira embi obusika ne mukaayanira emmaali wano wange naleeta sente mwagala mugabane oluusi omwami aganya ge poloti yange eri mannya gange kyokka ate gogaana kwata obukadde busa kumi n'ezimbamu ennyumba ebigambo ebyo tubituukako mu kkooti enkaayana ezo eza sharing magezi gembawa ntera okusomesa ali kwalidina omusomo gwa talaka simanyi oba muguwulira naye gwali bayambyeko okutegeera ebintu by'obusiraamu ebigenda mu maaso naye mwawukana ng'ono agana leeta amabaati olwagana muyambako ku nzigi njagala wakati olwo bamaze okwawukana kubanga abantu we baawukana ekiddirira buba busungu naye mu kkooti bajja kubuuza leeta ekikakasa nti baakuwoowa leeta marriage certificate hata ne mu kkooti ziri naye wona omutwala mu kkooti ziri eza gavumenti bagenda kuga leeta marriage certificate ete kiraga nti oli mufumbo ekirala mujja kufa twabadde wano n'omusiraamu yawoowa abakazi basatu ababiri tebalina marriage certificate omu yaalina kakati onoomu alina agabano si bakyala bahaji nze mukyala w'omutuufu emaali weeri nze mukyala w'omutuufu era ekiraga nti ndi mutuufu yampowa bano teyabawoowa abadde abendako bwenzi uyu mukyala tagaana kyogera ku mayiti ki abadde abendako bwenzi si batuufu tebali official baleete ekikakasa nti bawoowe mufune marriage certificate ayinaawe tokkiriza mukyala kubbako marriage certificate olwo wenjogera ebyo abimanyi ono mukulu wange emisango gya marriage certificate ono alina ono talina bizibu omukyala ajja oluusi akubbeko marriage certificate oluusi otuuka okufa olabe ebizibu ensobi gye bakola wano mukuwoowebwa certificate tuzibawa azirekera mukyala azirekera mu yes n'ozikwata zonna kopi zibeezi zibasatu esigala mu famire ye gwe bawooye n'awooye n'esigala ewa imaamu ojja kunoonya imaamu ono oluusi nga allah yamutwala buli muntu abeera ne certificate ng'oluusi n'ennyana matakyaliwo beera ne certificate yo omwami sigaze eyo n'omukyala eyiyo okwewala ebikola ki ebiddirira abantu bafuuse bazibu ntegerekisi muzifune ate muzikuume zibayambeko okubaeza entalo tuzirabye nyingi nnyo naye abantu butaba na biki na biwandiiko oluusi omwami allah asobola omujjulula ng'omukyala yamutadda omukyala n'agaa ndi mufumbo sirina divorce bw'otalako omukyala era wandiika jangu mu ofiisi tukuwandiikire mu mateeka owandiika ofune divorce certificate ne bw'oba omukyala gwe weyambuludde jangu mu mateeka bakuwe divorce certificate tyono omwami mweyambuludde ojja kufa akayanira emmaali yo agee tukyali bafumbo yambulako obubuzi kuba woobula ku mwami obusiraamu buba tebubakozeeki buba tebubatadde obuze buki naawe omwami bw'ota omukyala wandiika divorce certificate eri official tuzigaba tubeera ne fayiro era tugitereka n'obeera n'ennamba ya fayiro mukyala omutadde obwebeera obuy mukyala namutadda emmaali gyakayanira taliiko naye buli wogira obuyizi ne mwogera bwogeza ezo vabo olw'obusungu kutadde genda tuwandiise tokoze eki muwangadde emyaka olugira ngaga wano sivaawo njagala bintu kale ebintu ebyo mubitwale nga bikulu mukkirize nkome wano
n'ebigambo ebyo bitonotono bye njagadde okubatuusaako. Nsaba Allah ekifo kino akiteekemu omukisa, n'eddaluso eno agiteekemu omukisa. Bambi mwebale kujja ne musoma eddiini ya Allah. Nsaba Allah abakuume era tufenna tuwe enkomerero ennungi. Ekirala kye nsembyayo baga nti agitta tagikola ki, tagiwoomya. Nina essomero ly'abaana liri wali mpigi liyitibwa Salifa Islamic Day and Boarding Primary School. Muleeta abaana liva ku P1 mpaka ku P7. Tuwandiika abaana era tubeerayo mu holiday buli kanaku. Tukwasa ne Qur'ani yokka. Ayagala okukwata Qur'ani yokka wetuli. Tukwasisa. Iyo department iyo yakwasa Qur'ani. Tahfiz. Twagala nnyo omwana nga amaze P7. Naye bano abasigadde tusomesa theology ne secular, ebyoluzungu ne ddiini. Saagala gamba ebyamagezi wabula ebyeddiini ebya Allah. Tegerekis mujje mukisa weegula essomero weeryo liri abuvunaanyizibwa, si lya kugetaageta. Tuukayo olambule ate n'omutima omulungi ng'oteekawo edduwa, so si kutuukawo kukuba ngalologa kukolima bukolima. Banaye seeka kino ekintu kikye banaye yangu neniya nga tolina kukuzi ku mutima. Bw'oba olina omwana omuleete, bw'oba olemereddwa ebisale ate ojja tune tuteesa ne twogera. Somero lyaffe lyaffe bwoya kintu kyaffe nga kutuuka awo ate ozimbe mutima. Tegerekisi kyaffe kya busiraamu, kisomesa ebintu ebyo bibiri n'okwasa Qur'ani ate tu empisa tuzikulembeza ne ddiini mu baana baffe. Emisingi emiki emito tutandikira ku nasale paka ku P7 ya kisulo n'abava ebweru. Bisale bisoboka. Tegerekisi baana basula bulungi, abaana balya bulungi mu bikwatagana mu kulabirira omwana. Alhamdulillah, ekyo si kyewaaniramu. Nyinza oga nti ndi namba emu. Nsaba Allah akituwandiikeko, akituwe namba y'essimu 0701 32 74 64 ne 0772 32 74 64. Muleete abaana tubawandiike, mujje mulambule. Alina omwana oyagala mujje tubawe ebifo mu bibiina byaffe eby'abaana basome ate batambule bulungi nga tuli wamu. Somero ly'abaana baki bato lya primary, so si secondary, primary. Kale mukkirize 0701 32 74 64 ne 0772 32 74 64. Ekirala bw'oba oli mu kibuga oyagala okumanya ebisingawo, tulina office wali mu kibuga ku MM Plaza, room T13, fuleyo okusatu. Bw'olinnya ojja kutusanga office yaffe eryawo. Era ojja girabako Salifa n'abo baganda baffe abasuluhu tubeera nabo. So mujje mmanye ebisingawo, ne bwe batutuuse ku ssomero osobola okujja mu tawuni. Tulinawo ofiisi eddukanya ensonga zaffe ezo biidhinillah. Kale mukkirize bannankome wano, saagala kusukkaano olw'oyogera ennyo ate nga tonnalya. Ogenda ova ku muzindaalo nga sebo saakoze ki? Sebo tukwaniriza ow'ekitiibwa mafumafu, abamu bakuyita mafumafu, gw'ono obatereeza ettuufu. Oba mafu oba si mafu, naye nga Shafiki maki mafu. Musajja oyo mulungi ku saidi eyo. Yes, ye muntu gw'ogamba nti wano wakoze kino alimu empisa awuliriza. Mulimba seeka nga bazibu nga baki eyo. Omusajja oyo alimu empisa. Omuga nti kino kubafana tuli bantu hatta nange kola ensobi teri atakola ki, eyokkiriza ky'okoze ki
Nyo msajyo yyo mweto waze alimwe mpisa. Saba Allah chisela chukumire. Evi lala atenga aline chitongole chitwala abantuwa. E Makka. Kale mumuwagire kuheriye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumuyanza mkadorfi. Seka Salim Bosa. Barakallahu fikum. Bandange.